Tuli Uganda Kampala, muli mutya, mwebale nnyo kubanga mutugoberera katusubire muli bulungi, mwebale ddala. Sheikh Umaru, Nansana, ku ngabo stage, akuyita wonna w'oli, ogende Nansana, akusomere eddua, okyuse obulamu. 0701, ye namba esimu gy'ogenda okubako, 0701, 9685852, oyambye ku nsonga za internship. Ngenda kusomeza abiri mu nyatuli wa Rukia, ku Ebony's Screen Night Out. Kakati, omchala Fabiola, Fabiola ono omu ku bakyala abakabiwa ne Kampala abalabikako abatanyomebwa top MCs akola ku Catch Up NBS onogola walulina bakola story nti afunye kadiru naba BBC agenda kubakola show gye bayita She World onolufanya lokubanga yagende Kenya ku office ya BBC okusinzira ne Kenya zitugatta alabika nti atereze ensonga zino okufuna omulimu ogwo bwatyo yabadde invited kumpaka ku awadi ezimwa mu America yo zibaita African Entertainment Award. Omukyalo ono yomu kubagenda kubera ba host bempaka zino at the same time agenda kubera mu kubagenda gaba awards zino. Awards zino ziri mu America yo ere togerira Fabiola ali mu America gi yagenzo kwasaganya ebintu byo kubanga gaba award. Kino kiba kitegeeza nti bukolo bulungi osimibwa ate omukama bagulawo enzijizo ofunira mudala. Bwabanga last week wakamala kufuna deal ya BBC this week at the same week ogenda bela mu America okwasaganya ebintu ebyo webale nyoko bango tuchikirira mpola mpola jogende eyo onogula bakoze ku minimu minji nye jenja ulo nga host oba MC ya jense mbio kumanya jabadeko MC owa amanyi ye Miss Uganda eno amalebe jiregene Zari Hassan na ye chakabi Fabiola utogira ali mu America wa Trump ata kwasaganya milimu je mpola mpola mwebale nyoko banga mutusake birozo nokubanga mutugobira tusinzira Uganda Kampala okubanga tubawereza nze waswa Emmanuel kwa ndigawe clips ali ku kamera.